Badereva bano bakunganidde ku Starling mu kibuga ky'ekyotera nga tebasalekako musale bategeezezza nga isaabire bwe yeewo obuyinza obusukkiridde ku luguudo luno nga yateekawo akapande era nga mpaawo mmotoka yonna eyitawo nga tagisoloozezza. Yateekawo akapande tosobola kuyisaawo mmotoka nga tomaze mmulaba n'osanga mmotoka ne zipaakinga okuva muno n'eri nga zikoze jjamu lwa muntu omu. Yandagira nzigyemu abasaabaze mmotoka agipaakinga ku poliisi. Musajja isaabire abadde mubi nnyo ssente ng'azituggyako ate n'asigalira ng'atutulugunya. Atuyisa bubi ekkubo lyebbi n'atutawaanya atuggyako n'amasimu. Yaŋŋamba okubya ekipapula kya 10,000 gero kiteekeko yampe namba nga ye yennyini ey'essimu n'andagira mobayiro mane nga ye eri ssanji omukono ogwa ddyo. Bannyonnyodde nti isaabiri yasukka walina okukoma ng'atuuka n'okuwamba amasimu ga baddereevas nga baba tebamuwadde ssente kale nga ebazimuwa ng'alyoka agabaddiza. Waliwo n'abategeezezza nti ono mu kifo ky'okubawa ebipapula mu nkola ey'obwangu giyita Express Penalty Scheme ate ye abawamu bicupule olw'ensimbi ne zigenda butereevu ku ssimu ye. Nakwata ssente ne nziteekayo mwana era nengenda ku poliisi n'ampa emmotoka nga tapate kapapula n'akamu n'azibba ssente zange. Abanye li alias ndi kutwamba de 15 buli lutu ba 15 ezo bwe waze kubatu ina woita bagala wili. Peter Musige sente biwa bagoba pa taxi ekyotera alambuludde nti Godfrey Isaabire abadde egerekere bisale bibye era nga buli lutu agisolozaako singe 15 ekintu ekibakalubirizza omulimu gwabwe. Unaku sasula emitwalo eri nko mvuga lutu nya wano wemba ngenda pa 5 ne wemba mfayo pa 5 ne wemba zayo pa 5 wemba zayo. Mu kwogerako n'adumira poliisi ekyotera Hassan Musoba ategeeza ng'omusirikale waabwe Godfrey Isaabire bwe bagenda okumunoonyerezaako era singa banakizuula nti bye bamwogerako bituufu wakukangavvula ng'amateeka bwe galagira. Once we find him culpable, we will put in a sum of jurisdiction. We shall discipline him. Ssentebe wa disitulikiti y'ekyotera Patrick Kintu Kisekulo asabye baddereeva okukomya okutikka akabindo wabula bafeeyo okugondera amateeka g'oku nguudo okwewala ebizibu ebiyinza okuddirira. Tukulanga kati Isaabire azze ebbali kati mwe mmotoka ate muzifuule fusu muzifuule drone bw'oba olina wiishi manya tulina ki netogifuula drone. Wano ku Delta TV tubategeeza nti okwekolerya lye ssanyu era y'ensibuko y'obugagga.